Mulukungana lwa mauli otekebwa buli balaza ku CPS mu Kampala. Omwogezi w'ekitongole kya Police Emiliano Kayima avuddeyo n'atangaza ku misango egy'enjawulo egibaddewo mu ggwanga sabbiiti gye tukubye amabega. Uganda ntebenkevu okutwalizawo tewaliwo nyomenyi bw'amateeka kukanga ejeko ebimu eri ebitawali tebibeerayo obubbi obumu obutemu era tugenda tukukolako buli kimu nga bwe kiba kizze era ne tukikolako bulungi ate. Wabula ono watuuse ku nsonga ya ssaabawandiisi w'ekibiina kya DP, Dr. Lulu Mebayiga, agamba nti ono poliisi yamukutte ng'agezaako okuba olukungaana olutali mateeka lwe yadde ayise olusisa lw'ebyobulamu era nga ono lwamuviiriddeko obuzibu. Tugamba tetwamukwatidde kubanga yakubye olukiiko olutali mateeka. Bw'aba akinnyonnyola kinnyonnyola bulungi ye yakoze medical camp kujjanjaba abantu. Kigeza poliisi teyagala bajjanjabe bantu. Buli lw'oba ng'ogenda mu by'obufuzi bino tetulowooza wali badde clean nnyo naffe ne tubeera clean. Bw'aba yakubye olukiiko luno tategeeza bantu ye kyeyise medical camp nenga byabufuzi tetulaba byabufuzi yali badde atutegeezaako n'akola omulimu gwe owatali kutataga. Kayima alabudde n'abazadde ku baana baba bali mu luwumula nti bano balina okubakomako ennyo kubanga nti bandyenyigira mize egiyinza okubayingiza mu makomera era n'akubiriza n'abaana okutambula n'ebiboogerako. Abayizi bazze mu luwumula era twagala kulabula abazadde nti abaana bamu mufune ku mukisa ogubeerako nabo mubalungamye. Ebizibu ebiboolekedde bingi nnyo ng'okusobezebwako era amasomero gabazaayo babagamba muleete alipoota abamu baba n'embuto lwaki ng'ate embuto zino ziyinza okubanga za bakitaabwe za baanko baabwe za bantu be babeera nab'ewaka. Abaana abamu bakwatibwa abalala bayinzibwa mu bikolwa eby'ekikaba ekyo. Ku nsonga y'ababbi abatera okubbira mu kalippagano k'ebidduka, Kayima agamba nti bakozesa nnyo omukisa guno kubanga nti abasaabaze baagala okugala amadirisa olwo ababbi ne bakozesa akakisa kano okunyaga ebintu byabwe. Lwa nsonga nti ababbi bo baayiga ekibuga ne bekitambula bamanya ti rush hour traffic jam wakwatira abantu abasinga yasobodde kusoma messages ze ali board ajayo simu ye n'atandika to print okuweereza message no kati obwongo bwonna ne bugenda ku simu ne weerabira nti enebbali eriyo abakuba ate emmotoka zaffe eza takisi mukimanyi tezirina esi esi tugifuna naturally ng'ogulawo ng'ofuna ka esi ko nga bw'otwetinga ng'omubbi ng'agikwata ngayi ansala musasi ng'agenda. Ono wano asinzidde okubiriza abasaabaze okutwala ng'obuvunaanyizibwa batereke ng'ebintu byabwe bulungi naddala nga bali mu kalippagano k'ebidduka n'akubiriza n'abantu okwegendereza okwesanga emmotoka z'obwannannyini nti kubanga zino nazo zibaviirako ebizibu eby'enjawulo. Ababbi bano nabo batambula nga basaabaze kyebasiba okwagala asumagira alina laptop alina essimu ey'omulembe alina necklace n'ebiringa ebyo wawa abikujjirako nolwekyo tuteekwa okubeera abeegendereza bw'olinnya takisi girigire mu kifo ekituufu kopolola number plate obe ng'ogimanyi singa kikutuukako n'otegeeza poliisi tufuna we tutandikira ateeza takisi nyangu ku number plate kweziri ne ku kikuubo kiri. Ronnie Bulegeya.